Kakati mwana mwala golabo yo mu katambi agenze mu kyalo kyabwe n'asangayo omuti gw'omuyembe. Kati bw'asanzeyo omuti gw'omuyembe ayuyezza okulya ku miyembe nga talina muntu gw'ayinza kutuma kumuwanulira miyembe. N'asalawo ne yeerinnyira omuti agende waggulu yewanulira emiyembe. Naye omuwala ono alina ebintu byanzijukizza. Bagamba mu Buganda omwana omuwala takkirizibwa kulinnya muti. Njagala mbuuze mmwe abandaba, wali olinnye ku muti gwonna gwonna, oba gwa muyembe oba gwa ffene oba gwa jjambula oba gwa mapeera gwonna gw'omukazi andaba, wali olinnye ku muti gwonna gwonna kale? Anzijukiza ebiseera ffe binaffe binabeererakokko mu kyalo eyo nga tugenze okuwummula. Ffe twalondanga jjambula, twalinnyanga emiti gya jjambula, twalinnyanga emiti gya ovakkedo, twalinnyanga emiti gy'amapeera, twalinnyanga emiti gya ffene, emiti gy'emiyembe. Naye sijja kukulimba nti ebbanga lye nabeerakokko eyo mu kyalo nalabakokko ku muwala yenna ng'alinnya omuti tekyaliwo. Abaana abawala ffe abalenzi ffe abaabawanuliranga ebintu, era ng'abawala batusanga tuli ku miti gya jjambula tuli mu kulya waggulu. Magi ffe abalenzi jjambula twamuliranga waggulu, obeereyo waggulu n'olya ovaayo kkuse. Kati abawala eno wansi ng'onoga akati bwe kati n'okamukasukira n'abakanaalya, kubanga baatugamba nti omwana omuwala bw'alinnya omuti gwonna teguddamu kubala. Omukazi akaza, omuti kati bw'agulinnya teguddamu kubala. Kati ono abadde alinnya omuti n'atusitamira n'otusitamira atusitamira n'otusitamira. Ffe twawanulanga emiyembe naye nga ffe abawa abawala emiyembe, era abawala babeera wansi nga tubawanulira ebyokulya nga n'okwagala twagala nga n'okweyaana tuyaayaana nga bw'obimanyi. Mubimanyi ebyo ebintu bwe bityo. Naye simanyi ku mmwe abandaba oba mulimu abakazi abaalinnyanga emiti oba kuba kati nkimanyi abandaba muli bakazi bakulu. Mu buwala bwammwe mwalinnyanga emiti nga mukyabeera mu kyalo oba nammwe baabawanuliranga buwanulizi? Kakati bw'osanga omuwala alinnya omuti ng'ono oyo aba komando. Kati ono omuwala be bamu ku bawala abakulidde mu kyalo ne bajjakokko e Kampala ate bwe bamala ne baddayokko mu kyalo, kubanga e Kampala teri miti gy'ogenda nnyo okubeerawo okulinnyalinnya. Kambatuuse kakatambi kano mukerabireko, naye mumusonyiwe basitamira bannange. Eyakutte vidiyo yagikutte obubi. Vidiyo yiiyo gimpereka like etambule tukakola omuntu. Bannange nkyemizi kyokka nno wanula emiyembe. Kasita yali erikanninye kati. Kamalaga nga gy'olinyamu emiti abatamanyi. Mujja kwewuunya emiti. Ne musajja mukazi. Ndowooza mundaba. Ngenda ku ttoopu ya guno omuti. As you see, I'm about to reach. Mundaba ati. Temuloza filter nzaaliyo mundaba. Nzaaliyo ati ngenda waggulu. Neyongeyo waggulu. Ngawe mulaba ngenda wanula emiyembe. Abagenda okulya nange komenti ng'abagenda olya nange abagyagala. Bakati nze nninnye ndi waggulu. Teri aŋŋambayo. Kati wano ensi yonna ngiraba, Uganda yonna eri mu mikono gyange mba ngiraba. Naye emiti mizibu tandikire wa. Wano naatera okutuuka ku ttoopu yagwo ndowooza mundaba. Ndi ku muti waggulu. Kati kanzikirire ku emiyembe giri wala. Kanzikirire. Bana mundaba ndi wala. Ndi mu kukkirira emiyembe giganye gyafuna atuukayo.
nefuula omugezi naye giganye kankirira banange nimukirira kati munda ntuuse wansi kati nzikirira olwo ntuuse kabaka w'emiti ndeza nambizi mujayi yantidde dda genzi kwakaitaka ka mwaka millipede nga mukalaba oba millipede yegongolo waye nekeeko kyo kiwuka saa zino ndi mukyalo bukimu gyekiri. So n'olwekyo byebyo ebiri ku sayidi eyo wabula njagala okubajugiza nti CEO Michael Airport Pickup wetuli okuba nti okutambuza gawena wena akomawo okuva e Bulaaya ku kyeyo osobola okuba nti ate obuukinga nange nemanga ate nkuvuga mpaka waka oba okitegeera naawe alina ebintu byo nga wabigula naye nga weetaaga omuntu abijja ku airport abitwale wano nawali ku location gy'oyagala package yo oba migugu oba ki osobola okuba nti ate onkoonako ne tuba nga ate tukolera ddala bulunyonyini ddala. Ennamba yange ey'essimu gy'olabawo ku ssimu yo ne ku WhatsApp kweri osobola okuba nti ate onterako akamesagi ne tuba nga ate tukwatagana ddala bulungi ne tuba nga ate tukola. Kakati nga neeyongeddeyo mu maaso njagala mbuuze ekibuuzo mmwe abandaba nkibabuuzizza era kankibaddiremu. Wano waliwo abalinnyanga emiti egyo emiti ssebo omanyi omwana omuwala okulinnya omuti mpaka eri waggulu ddala ddala n'agulinnya n'agenda nga mulimu abalenzi abamu abatasobola kulinnya muti ng'ono omuwala bw'agulinnya nga tasobola kugulinnya ng'ono omuwala bw'agulinnya. Kati ekisooka mwana muto kawala kalungi naye bw'okasanga okulinnya omuti si kivve si musango si kivve si musango naye teri muwala yakkirizibwanga kulinnya muti edda. Ate ensonga ezimu ezaagaanisanga era abawala okulinnya emiti bye bino kusitama. Abalenzi babeera wansi eno n'olinnya emiti nga bajja kukulaba bajja kukulingiza bakulabe empale. Kati kikyo lwaki n'abawala ekirala baabagaananga okulinnya emiti era abawala baabeerangawo nga tebasobola kukola ki tebalina muti gwe basobola kulinnya ng'ekintu kyonna kyonna omwana omuwala kyayagala alina kukijja mu abalenzi balina okukimuwanulira. Bw'aba ayagala mapeera ng'abalenzi bagamuwanulira, bw'aba ayagala simanya ffene ng'abalenzi bamumuwanulira, miyembe abalenzi babeerawo ku miti era baba ninnyirako waggulu onfunire ku miyembe kubanga kyabeeranga kizibu nnyo omwana omuwala okusaba omulenzi ekintu nga kiri ku muti omulenzi n'agaana okukijjayo kizibu. Omwana omuwala n'agamba nti banaye ndabye omuyembe guuguli wali bami njagala kugulya. Omulenzi aba yalinnye dda sipiidi mayiro 8 nga yagenze dda okugujjayo waggulu gye guli era n'aguwanulayo. Oba okitegeera ekintu ekyo. Naye Abaganda bano eno be babigamba nti omwana omuwala bw'alinnya omuti simanyi omuti gukala. Bw'omwana omuwala bw'alinnya omuti simanyi omuti simanya teguddamu kubala. Omukazi akaza era mbu si kirungi n'akamu n'akeddagala omwana okuwala okulinnya omuti. Abali bakiwuliddeko musobola okutujulira mu comment section awo. Kale gwe baali baganya okulinnya omuti naawe osobola okutugamba. Baali bakuganya okulinnya omuti era baakugamba ki? Oba nkimanyi mungi bagamba abaana bwala tebalinnya miti temuddamu okulinnya miti. Nzijukiramu edda omanyi nze nakulira Kasubi. Nze nakulira Kasubi gye nazaalibwa. Banzaala Kasubi nakulirayo Kasubi navaayo 2007 2007 we naviire Kasubi. Olwo nga muzeeyi avuddeyo najja ate n'azimba ewalala. Naye bwe twabeereranga e Kasubi iffe twagendanga ku Masiro. Twagenda ku Masiro ku lubiri lwa Kabaka olw'e Kasubi ku Masiro ku lubiri nga tuyingira munda mu lubiri nga buli kyakulya kyonna ky'omanyi ekibala mu ekiri nga tukirya.
nga tugenda n'osangayo jjambula, n'osangayo ffene, n'osangayo obutunda, n'osangayo emiyembe, amapaapaali, empafu, ng'osangayo buli kimu ekibala era nga tubeera mu masiro muli, ne tulyoka tulya. Naye muganda wange ebintu bino ensi gye etambula ebintu bikyuka. Juzi nayita ku masiro muganda wange nga n'okukuuma bagakuuma na mmundu, ng'okuyingirayo oteeka okuba ng'osooka na kulaga kaadi. Ffe twayingirangayo dda naye kati okuyingira amasiro ng'omala kulagayo kaadi ne bananga mwana ebintu by'edda byanyumanga. Era mbabuulire ennaku zino sikiwa nti abaana b'omulembe guno basobola okunyumirwa nga mmwe mwanyumirwa oba nga ffe bwe twanyumirwa. Ffe mu buto bwaffe sijja kulimba, abamu ku bantu abali mu myaka ng'egyange, myaka 26, myaka 27, mu buto kyemmanyi ndowooza mweyagala myaka 25. Naye kati essaawa zinene ebintu bingi nnyo ebigenze bivaawo ebitakyasobola kudda. Okwepena, tolina wano oyinza kusanga mwana nga yeepena. Okubuuka bbulaada, tolina wano oyinza kusanga mwana nga abuuka bbulaada. Kakebe, tolina woyinza kusanga wano omwana nga azannya kakebe, neva. Tolina woyinza kusanga kwiso, bando, tolina wosobola kubisanga. Twazannyanga ebya maama ne taata, tolina woyinza kubisanga. Twafumbanga ttokoso, tolina woyinza kusanga ttokoso bannange. Twakolanga embaga ne tukuba embaga zaffe mu buto, tolina wosobola kusanga abaana nga babikola, tolina woyinza na kubisanga. Nze gwolaba ndi musajja wa mpeta. Nakuba mwana munnange embaga edda nga tukyabeereyo e Kasubi. Naye okumanya ebintu bya Katonda bino bizibu. Omuwala oyo gwe nakuba embaga nga tuli bato nkyamujjukira n'erinnya, baali bamuyita Shakira. Shakira twaddira buno obutiini, omanyi buno obutiini obukebekebe, ne tubugira bwe buti ne tubufuula entamu, ne tufuna obutooketooke, obuceere, bulumonde ne tubufumba nga tukozesa obwanda. Olira ne muzimba obwoto bwammwe obutini ne mukola eby'abamama ne taata. Kakati twakola embaga yaffe nga nze mugole oli ye mugole omukazi. Munnange ensi eno engeri gyetupaazaamu, tugenda tupaala, tuvaayo. Kati nze njawukana nabo. Olwo muzeeyi waffe avuddeyo e Kasubi, ffe tuzze eno. Abamanyi Haji Kayondo. Haji Kayondo yali abeerawo Kasubi, tewali atamumanyi naye yafa oyo omusajja. Haji Kayondo awo e Kasubi. Kakati yalina muzzukulu we gwe bayita Shakira. Kati Shakira twali baana bato ffenna. Nzijja nkakuba embaga, maliriza okkakuba embaga, ate munange muzeeyi wange najja asenguka, ne tusenguka ne tuva e Kasubi ate ne tudda ewalala. Muganda wange waayitawo oba emyaka emeka sijjukira bulungi kuba twavaayo oba 2 emeka. Boyi wange nagenda okuddayo nga Shakira alina abaana aba ne ŋŋamba wangi nga mukulu. Omanyi okusanga omuwala gwe wali oli mu agement bracket yemu, kyokka nga bwe bakusanga bayinza okulowooza maama wo. Nze naye nti ensi. So ebimu ku bintu ebyaliwo edda tebikyasobola kudda. Essaawa zino abaana, omwana wa neighbor bw'alaba ng'azannya n'owa neighbor, egyo miggo, muveeyo ololo, tebikyaliwo. Abaana tebakyanyumirwa. Ffe twazannyanga n'ebipiira, abaana abalenzi, kati emizannyo gyaffe abalenzi mugimanyi. Twakwatanga ebipiira ne tubiteekamu obusa, ne tuteekamu amazzi, ne tuvuga ebipiira by'emmotoka n'emiggo. Twabuusanga zikayiti. Bannange kayiti byaddawa, kayiti zadda luddawa. Kayiti twabuusanga kayiti nga tuteekamu ssente, ne tugula wuuzi zigoozi, ne tukwata obuveera, ne tukwata obuti, ne tusiba ku buveera, ne tubuusa zikayiti. Bannange kayiti nga tezikyalabika.
twabuusanga zikayiti sijja kubalimba, twabikolanga. Mukama Katonda ono ebintu bidibye, naye byebyo biri ku side eyo. Nze njagadde kubajjukanya, njagadde kubaleeta kujjukanya ku bintu bye mwakolanga nga mukyali mu buto bwammwe kale kubanga bye naffe bye twakolanga. So n'ekyo si Michael Uganda YouTube channel kwoli. Mwebale nnyo okuba nti ate mugobera beekumira ku mukutu, mwebale kusubscribinga, saako n'okuba nti ate mulayikinga, mufollowinga, musharinga. Mbaagala nnyo. Omukama Katonda abankuumire, abankolera obulungi obutagambika. Mubeere bulungi, mweraba. Stay blessed, peace and love.